Kitakule. Wanji Perusi. Mazima ddala okuva ku macho otudde. Kitakule toyagala kugenda kufuluma kunoonya mirimu. Kitakule tunafuna tutya sente. Nga kitakule toyagala kugenda kunoonya mirimu. Perusi, bukyala wange. Mukyala wo bichinga nsiba njala nsula njala. Mukyala wo bisi Kitakule. Rusinze ontama kuyomba kweyombya na bizira mu kizibu. Kati nga lwaki siyomba Kitakule nga lwaki siyomba? Kodi bakubulira okulambala obulambale. Kitakule ngendo koma wano. Ngo ofulumye bwero ogeze kunoonya sente. Pero soli kukoba kukola sente. Kyekyo kyenjagala. Njagala wano sente. Pulani yona nkole sente dibewo. Kankole sente. Kitakule ngenda naye njagala nkome wano Kitakule ngokoze sente. Pero sio tene bwokola okuvuma bano. Tansungu wanze. Kitakule nganda bye. Okukola sente. Bia magazi gona ngabo kisoboka nkole sente. Mumaka muno mbeko obulungi. Perusi. Ayonesitegesi wange. Perusi. Tonkobye kukola sente. Kati okolachi? Okolachi wano banagambye genda kola sente Kitakule. Okolachi wano? Oli kuli mpawano. Lipusi wange omwonoona. Tiri kuyiya nkola omwe ebiri sente dino tuje tufune byoli kwenda. Bino Kitakule byokola. Kitakule fulume bweru. Genda onoonye emirimu ng'abasajja banno bakusasule sente. Kitakule nganda bye. Muno tumuva sente. Oyina emyaka emeka? Perusi nkali kuwezana n'etaano.